Mbala msizako mwebale nyo okubanga mtu goberera nsubira muri bulungi nyo. Egwanga likeredde mu njuku eno ndaba nafabo aba NUP aba People Power oluvanyuma aluwo musajja nkwatangabo Serunkuma John Bosco. Serunkuma Bosco omukulu oyo abadde akwadde bannaffe aba NUP flaga eyokubera Lord Councillor owokutaano wali e Nansana Municipality. Tobaita ba Lord Councillor bebeita. Agenda agenda okuvuganya ku kyoba Councillor eya LC5. Bwate munnange omukulu ntasobodde kuba nga asimattuka. Omukulu nawulira gasaasaana gali nti yakwatibwa mu maka ge ebbanga eriiseeko emabega mwezi mulamba. Bwakwatibwa okusinziira ku byogerebwa nti yakwatibwa saba nga ttaano ez'ekiro yayalira kyaggulo ne famire ye. Bwato n'atala emmotoka zino eza bulijjo zemumanyi ezimanyikiddwa nga drone etaaliko nnamba. Era mbu bw'atwalibwa bw'atyo yatwalibwa mu kkooti. Naggulwako emisango mu kkooti maasyo. Amidst nga tewali munnamateeka we yenna yadde wa famire ye akkirizibwa mukyalirako yadde okumugoberera. Nti mwana mulenzi ono yaterekebwa mu kkomera okumala omwezi oluvannyuma n'ateekebwa ku bannaffe na abavunaanibwa emisango gy'okubeera nti yasangibwa ne red berets oba ebyo ebyekuusa ku by'okulwanyisa ebyo ebikinnamagye. N'ateekebwa mu kye bayita court martial, kkooti y'abamagye. Era bw'atyo teyaweebwa mukisa kufuna bailo. N'abeerayo. Munnange oluvannyuma yali okubeera presented mu kkooti jjuujjuuzi wano mu January ng'ennaku z'omwezi nnya n'ataleetebwa mu kkooti omukulu oyo Serunkuma n'atafuna mukisa guweebwa bailo okuteebwa. Okusinziira ku post gye ndabye erabika nti evudde ku mukutu gw'ebye bashayiza omu ku batwala amakomera gaffe wano mu ggwanga National ID nga yeetonda ku lw'okufa kw'omusibe nti who was wiped, kitegeeza kyeto nti yakubiddwa who was wiped nga balima mbu era n'atamanya ne batamanya nti alina obuzibu mu kussa. Bana NUP bonna bakedde mu njukwe olw'omukulu ono abadde akutte flag okufa mu ngeri etategerekese nga yafiiridde mu kkomera ery'ekitala. Kitalo nnyo eri famire ya Serunkuma Bosco, kitalo nnyo eri abo bonnabonna abadde amuinako Oluganda, kitalo nnyo eri bannaffe ab'ekibiina kya NUP. NUP yafiiriddwa abantu bangi ab'enjawulo, bajja bafa mpolampola nga naye akasembayo okukwata ennyo abantu ku mutwe ku mutima ye mukulu oli Frank Ssenteza. Up to now if I tegerekeka aba NUP bagamba nti emmotoka y'amagye yamulinnya, abamagye ne bagamba nti nedda yava ku mmotoka n'agwa okusinziira ku mboozi ezo ezaayitingana mu biseera ebyo. So yeye embeera eriwo, bantu bangi bafudde mu kampeeni zino mu kunoonya obululu, ddala bannaffe abo ab'ekibiina kya NUP bazze bafirwa abantu bangi, abala bazze bakosebwa. Wetuukidde olwaleero embeera nga ya bunkenke, toyinza kumala gayita ya muniino oba yakusaagirwako in accordance ku ebyo ebigenda mu maaso. Bannange buli omu yeekuumire waali ku nfo, genda olunaku aluluko obeere ng'oli seefu. Fuba okulaba nti weeteeka mu pozisoni etagenda kutuusisaako obulabe oba etagenda kuleetesaako kavuyo konna konna. Fuba okulaba nti omala okulonda oddaka neweekukuma n'obako w'otuula. Abavunaanyizibwa ku ky'okufollowing up ensonga z'obululu n'okubukuuma ate ensonga bagikoleko. Bw'olaba tolina nnyo kikwetaagisa kubeerawo, don't be there, kubanga abantu bangi bafa bannaalumanya ne basaalumanya mu ngeri ey'omuvuyovuyo. Bibyo bigenda maaso. Nze wa Emmanuel, mwebale nnyo okubanga mutugoberera.